Bwetutyo mukwano gwange tubaawo nnyo okulowoozaako okubanga tukuleetera by'osaanidde okuba nti ogoberera. Naye ng'ogamba otya mukwano gwange gwe omulungi akyatambudde n'olutimbe olwa KSO akadde kawa katwewaddeyo okubanga tukawa mukwano gwange obudde okutunuulira eddwaniro nga bwe likyayongera okubanga lifaanana. Omanyi olwaliro amawulire gabadde mangi naddala gakwata ku ddwaniro mu ggwanga erya Ukraine eyo nti ssabbiiti eno okutwaliza awamu yonna bw'otuuka okubanga ogyekebejja kasookedde etandika ebadde esinze ku bunnamawulire agafa mu ddwaniro. Ebiriyo bingi ajjukira nti okutandika n'olunaku lw'enkya ssabbiiti egenda okuyingirawo tugenda kulinda mukwano gwange ekyo buli omu kyabadde alinze kiruwa abasajja b'eggwanga lya America okukwata Abrams tanka bagisembe Zelensky. Eyo buli omu agirinze nnyo mukwano gwange okulaba ng'erabikako. Kati bwe tumala okubanga tugirinze nga bw'otegedde n'ebirala omugenda okuba emizinga gye attack muzimu byonna abyongera okufuula mukwano gwange omwezi guno ogw'omwenda okuba omwezi mukwano gwange ogw'ettabbu. Naye njagala nkutegeeze nti wakati mu mbeera efaananako bw'etyo abasajja eri mu ddwaniro bakyayongera okuba nga beewalana nnyo. Empalana eyongedde okkula wakati w'abasajja ab'eggwanga lya Russia n'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine. Ukraine ezoganya Crimea n'ezoganya Sevastopol. Abasajja ab'eggwanga lya Russia nabo ne bazoganya Ukraine bubi nnyo. Era mu nnombe ezikoleddwa olunaku olwaleero bannaffe ab'eggwanga erya Ukraine bwe batyo nno bafiiriddwa ennyonyi yaabwe MI-8 helicopter. Nnyonyi nnwanyi era nga bw'etyo mukwano gwange etambuza n'amagye ogajja wano n'egatwala ewalala neeyambako ne muzi operationi ze ez'enjawulo eziba zeetaaga eya sapooti. Kati ennyonyi eno Ukraine egisukumye esobole okuba nga egiyambako naddala mu kulaba nti etwalaganya abasajja ab'eggwanga lya Russia. Naye kya nnaku anti gye bagitudde okubanga ekola operationi ate abasajja nabo gye bagisoobereredde ne batuuka okubanga mukwano gwange bagiriddewo over. Kakati eryo libayite eddwaliro mukwano gwange gwe atugoberera eryongedde okubanga likyankalanya nnyo abasajja ab'eggwanga lya Ukraine. Ebitundu ebya Donetsk People's Republic eno gye tulabidde mukwano gwange olutalo kafungula nkete era abasajja ab'eggwanga lya Ukraine ne batuuka okubanga bawalirizibwa okusukuma ku chopa zaabwe mu bbanga zibayambeko okulaba nga zituusa ebisago eby'amaanyi ddala ku magye ga Russia. Wabula eno gye bagenze nga balowooza nti nno bye bya bulijjo abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation baabadde baamaze dda okubanga bawanika air defenses zaabwe era zino ze zivuddemu interceptor missile eyeewanise mu bbanga n'eryoka eno nayo MI-8 chopa n'ekakkana wansi mbirombiro. Ministry ey'ebyokwerinda eggwanga lya Russia tugamba tebakomye nno ku ekyo kubanga mu lutalo lwe lumu luno oba mu eyo ensi etaano gy'otegedde mwe tulabidde one otegedde chopa eno ekubiddwa naye ekirala ekibaddemu y'emmundu emanyiddwa nga ham anti-radar missiles abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia bazikubye. Waliwo ebikompola ebikanyugiddwa HIMARS high mobility artillery rocket system ebikompola bya HIMARS 8 nabyo abasajja ab'eggwanga lya Russia basobodde okubanga babikubira mu bbanga. Bino byonna byongera okubanga kusigira ekifaananyi ku mbeera y'eddwaniro bw'etyo mukwano gwange nga bw'ebadde okulaga nti ebintu kakati omuzannyo gulinganga oguweddewo nga kati okwerumba kuyitiridde nnyo abasajja bakulu buli omu okulaga munne kye bayita waaka kiyitiridde nnyo mu bufunze nti mu ngeri y'okugezaako okulaba nti bateekawo embeera egamba nti winta weetuukira nga nze nkuli ku ntiko winta weetuukira nga nange mmaze okubanga nkutema akabalangulo. Kakati mwene embeera abasajja bongedde okubanga batukakasiza nti waliwo ebifo eby'enjawulo ebibaddemu ensiitaano ey'amaanyi nno gye tulabidde n'ennyonyi eno ey'eggwanga lya Ukraine ng'ekubwa. Kakati batugambye waliwo bodroni 15 unmanned aerial vehicles ezibadde destroyed mu kitundu kye bayita Golovka n'ekitundu kye bayita Stepnoye. Ebitundu bino bibiri ojja bisanga mu kitundu obisanga Donetsk mu tundu erye Donetsk gy'osanga Golovka n'ekitundu Stepnoye gye tulabidde nga amagye ga Ukraine sebo gasutudde naye buno budrooni busobole okubanga bwolekera ebifo bino okukyankalanya omusajja ow'eggwanga lya Russia. So Russia bwetu naye kwe kujjayo n'ag'omubuto
naye gamba basajja abeggwanga lya Ukraine nti obooli yawo mukyasaga. Tumala okuva kawo ne tugendako n'ebitundu ebirala era ebitegerekeseeko nga embeera nayo tebadde nnyangu kwekula ekitundu ekimanyiddwa nga kuze muvuka ekyo kisanga mu Luhansky. Awo nawo abaddewo ensi itaano mukwano gwange eyamaanyi ddala. Naye bwe tumala okubanga tuddako kweri ennyonyi abasajja bano abeggwanga erya Russia gye basobodde okubanga buwanula mu bbanga eno nno batugamba tebakomye bukomye kujukubayonga yo naye baddemu n'abajaasi b'eggwanga lya Ukraine mwenda. Ekyo kitegeeza ki? Nti nga ovudde ku kyokuba nti ennyonyi bagirese ku ttaka naye ate n'abajaasi ba Zelensky mwenda bwe batyo mukwano gwange bakubiddwa. Kyekike kya MIL MI8 kiri MIL MI8 naye ng'okusinga tugiyita buyisi nti MI8 era nno medium twin turbine helicopter abasajja b'eggwanga erya Russia be baagikola nno myaka gya nkaaga kimanye nti nkaddekaddemuko ennyonyi ezo Russia yazikola era kati amawanga agaziina nga bw'otegedde aba Ukraine bayina nnyonyi naye nga yeeyo nkaddekaddemuko kubanga Russia yagikola myaka gya 1960 etandika okubanga eyingira kwegamba kye tuyita service okweyambisibwa mu kukola emirimu gwali mwaka 1968 kaakati bwe batyo oluvannyuma lw'enkaaga 8 baatandika Abarussia okubanga bazikola eziwererako ddala paka olwaleero nga amawanga mangi agasobodde okubanga bwe gatyo nno gazigula n'agamu ne gatuuka n'okuzitwalako mu ntalo ze balwana. Ennyonyi eno gye twogerako ky'olina okuba ng'ogimanyako nti netisi etambuza amagye naye n'okulwana erwana. Kaakati ekyo ng'omaze okubanga mukwano gwange okitegedde bulungi n'ekino kigatteko. Abarussia bayina gye bayita MIL eyo kampuni eri mu Moscow era nga yevunaanyizibwa ku kuba nti ekola chopa eno gye twogerako yasooka okubanga bw'etyo yolekera mu bbanga abasajja Abarussia ne batuuka okugigezesa nga 1970 then 1970 ne balyoka bagiwaayo 1980 n'etandika okubanga ekola emirimu. Kaakati ky'oyina ekirala okubanga otegeera yemu ku nnyonyi nno mukwano gwange nga abasajja b'eggwanga erya Russia nabo bagyesiganga muhundu mmenye newankubadde olina okukimanya nti endala ezigigoberedde weeziri ate nga zikaliba ezigigoberedde nga za mutawaana nazo weeziri naye ng'eno olw'okuba nti yakola nnyo emirimu biseera byayo ebyasooka nakati abasajja b'eggwanga lya Russia bagiteekamu ekitiibwa. So aba Ukraine baagifuna batya nti Soviet Union wemala okusasika ebitundu byatandika okwefuga kati Russia yali efuga ekitundu kino ekya Ukraine bwe yali eyabulira Ukraine ebintu nga bino yabirekayo kati okuva myaka gya 1991 Ukraine ebadde yazisigaza. Eno MI8 njala nkutegeeze ebaamu abantu babeera basatu kubaako pilot ne kubaako co-pilot ne flight engineer basatu be bagivunaanyizibwako naye nga munda mu iyo musobola okutuulwamu abasirikale 24 balambirira abasirikale babeera 24 balambirira kakati nno neweesanga nti ogattamu n'okuwangalira mu stretchers obanga 12 ne kubaako n'omusawo omu medical attendant abayina okubanga bababeerako mu bunene bwayo bwa buwanvu eriko meters 18 n'ekitundo ate okugenda waggulu ziri meters 5 n'ekitundo bwebanga eriyawo mukwano gwange teyeetise eno chopa ewerezaamu ddala munnange ziba kilograms 7 mu 10 naye ate bwebanga etisengereka ebitiritibwa ziba omutwalo gumu mu 10 mu 10 yeeyo nno mukwano gwange edduka kilometers 2.5 buli ssaawa ekyo kitegeeza mouse 16 zedduka buli ssaawa teweewunyanga edduka kitono fighter jets zeze zidduka kilometers 12+ buli ssaawa naye chopa zote zidduka nga fighter jet kale nno kyekyo mukwano gwange yenyonyi y'abasajja gye basobodde okubanga bakakanyiza wansi abeggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation weebala okubanga okyali ne KSO kakyali kadde kaawaaka ate nga tukyaleeta ebirala bingi.